tugende mu kibata figurative expression, abamu bakiyita numbers, abalala tugiyita CBA, cost benefit analysis. Eyo abantu bonna baagala nfunira wa, nteekamu mmeka nfunira wa, naye emiwendo wano gye tubawa si gyankomeredde. They vary from one area to another, from one person to another. So tebiba nti biri rigged, nti biri awo bikyuka, tewali kitakyuka okujjako etteeka lyennyini nti ki tetikyuka. So buli kimu kikyuka. Tugende mu ki, cost analysis, oteekamu mmeka, oteekamu mmeka? Kati waneno nabagamba ekipimo, tukupima kya eka. Omuntu ali on a commercial basis mu bintu ebisinga obeeramu eka kudda waggulu. Naye kati ffe tu splitting amu, gw'obunene bw'ettaka bw'olina bw'oba okozesa. Clearing field. Oba okukola ki? Okutereeza tugenda okusimba. Bayinza okusaawaawo oba okufuuyirawo n'omuddo. Tukiwadde emitwalo abiri. Buli omu n'owuliriza. Bw'oba owuliriza, teekamu n'obwangu mu kuwuliriza. Oba ogenda kikola otya? Nange tindi kumanya. Sijue. Kati okutema ebinnya. Binnya bya bingi kokko. Eba 3x3 tuba n'ebinnya nga 13 oba 15. Okuspreadinga manure. Okukola ki? Okuspreadinga manure oba okufuuyira, okuteekamu manure mu binnya byaffe. That is ettaka ng'olaba ligenze liba depleted, oba ligenze ligwamu obugimu. Okuteekamu manure, then oluvannyuma tubike wate tusimbulize. Bayi 15. Manure yennyini oba kalimbwe. Gulayo ensawo nga mmeka? Ensawo nga 2. Tubirisize ddala. Buli emu ku 1.5. Buli emu 1.5 kitegeeza giba 300. Then seeds oba ensigo. Ensigo y'entula eri nnyangu nnyo lwakuba ssente nazitaddewo. Naye gwe ne bw'ogye ewange n'olabayo entula ennungi n'ogenda n'ogikaza zidda bulungi. Naye nga waliwo n'eziri tindi, tugule gya 6,000. Pesticides oba waliwo nkifunayo ka indofiro kasifayo ka ethweti. Zino zikutuusa ku harvest esooka. Ezo tuguleyo ndoozanga za 15,000 zijja tukolera. Labor oba weeding. Eyo ojja kikola 3 to 4 times. Mpaka lwona atandika okukola ki? Okungula. Tukibalire 3,000. Kati awo ejja kuba ndowooza 1,119,000. Then milioni 1,200,000. 1,209,000. Then tubawo ne miscellaneous, waliwo ebijjanti tetutegedde. Then tufuna toto ya 1,000,000. 1.5 zetaaga okulima eka yaki? Eka ya yentula. Naye ngaezo zikutuusa ku harvest esooka, jukira harvest yentula teringa ya kasooli oba bijanjaalo. Oba onogonoga etwala emyezi 6 ekitono ennyo kye tubala. Seasons bbiri. Kaakati awo zizo zooteekamu. Bwe tumala awo tugende kye bayita benefit analysis. Ofuniramu otya? Mu eka nabagambye entula tuzikungula weekly. On a weekly basis, emirundi ebiri. Kati mu eka tusuubiramu ensawo zaffe 6. Buli lw'okungula ojja kukungulayo ensawo 3. Naye ng'eyo ye minimum. Zisobola okuba ensawo 8, zisobola okuba ensawo 9, ensawo 10. Nze ffe wano tubala kiri minimum. So that w'ofuna ekisingawo oleme kugamba ndi nga mwagamba ki? Obeere musanyufu. Naye we tunaakukyamuukiriza ate n'ofunamu ekiribbiro. Mutufu ojja kugamba bagayimwe mukyamuukiriza bukyamuukiriza. Omuntu n'enkyamukanga paasi. You guys, you're not serious. Okitegedde? So we give you the what? Ekiri minimum. Bw'okivaamu ekinene, gw'ojja okuba omusanyufu asingayo. Eka tusuubiramu ensawo zaffe 6 mu buli wiiki. Mbagambye n'oba tolina eka, oyina 5 ku 10 yo, yo kota n'eka, teekamu.
chikumi kuchikumi teka mu ngiri yao abakuliranya abo bonna bajja kujja kwewunya teka mu spice nunje ya green okitegedde olabe omanye ebintu ebinyome wamwe muli sente by the way kyomukimanyi as ali yalonwe nabagamba kundi sente abantu ze batamanyi obezibezaawo economy nadamu zine nse zikyakula ziva mu informal sector ekyo kiri economically proven oli omuli ne bwaba yetakiraba oba agamba bikiba bikibiki gwe nooba tokikkiriziganya nakyo that is it ate buli muntu waddembe okuba naki nendowooza each and every person is entitled to his or her own what opinion so kane bino ebintu bino gwe byolaba mu bwongo gwe natolowoozaako nti muntu amiza okuba mu sente mweziri niwe oba tomanyi era oba tomanyi ensonga lwaki toli wano so tusuubiramu ensawo zaffe mukaaga mu eka nyimba gambye sigalandi singa obeera ozirabiridde kuba tozirabiridde nebbiri ziyinza okulema ate oba ozirabiridde bulungi nnyo osobola n'okugyamu omunaana let us take six bino nno byenjogera nze nali mbikozeeko practically soogera byogere ensawo zaffe ziri mukaaga buli emu katubale nti batuwadde emitwalo ena bananga obusente obwo nga butono butono ng'obulina maamu bataata owulidde butono naye gambibwa obeera ne ka contribution ak'emitwalo esatu ebiri neka ne kasooka kakuzunza kwolwo omanya nti teri sente ntono kitegedde waliwo naawuza obwo obusente butono bw'abaana naye ng'ate wabaawo ne ka contribution yali tolaba kyakolaki kyatula so sente teri sente ntono so long as omanyi wawo ogenda ojalocatinga katugeze nti ku mitwalo enaena ani nabagamba nti n'omuntu akola ejjirita mumanyi nti akola amagoba ejjirita yanusu bibiri okitegedde mumanyi nti yakola amagoba waliwo kye bayita sales maximization ne kye bayita profits maximization ebyo biri mu business sales maximization tubala units meka z'otunze bei ne bweba ntono profits maximization yo oli aba afa kimu nti antunze ekintu kimu naye kya bei kinene kati abamanyi business they always opt for sales maximization nti ekintu kitono sente ntono kwentundira but how much or what is the quantity am I going to sell gwagenda okuba business ready wa business man ebyo ebigambo olina okwongera okubikolaki obike enkukamu ojja genda obyongera okoleki obinoonyerezaako kati niwo netukola kye bayita sales maximization otunda ensawo mmeka ez'entula okitegedde kati ffe tubaze emitwalo ena buli emu kitegeeza yetuba tulina six sacks zaffe tugenda kuba tukola emitwalo abiri mu ena buli wiiki gisoboka bina eno mbibagamba sibijja muguni nti nakoze research ku google amanyi ebintu bya google ebyo nabyo byayonoona abantu omuntu ajja najjagu research ku google nakyamuka naye nga tekirina wekikwataganya n'environment gyagenda ku operatingiramu mu uganda ffe wano byetubawa biri ku ground okitegedde akyo kitufuula abaaki ab'enjawulo mbagambye ensawo katubali mukaaga katonda akuyambye ziri munaana olaba nti obawa akabi nnyo excuse me so kakati ekyo kyekikola ki kyekibeerawo tubale emitwalo abiri mu ena buli wiiki kitegeeza omwezi mulimu weeks meka mulimu weeks nnya nabagamba okubala tulina okujja mu life yo kati ddiire emitwalo abiri mu ena okuyiseemu emirundi ena kitegeeza eka yintu esobola okuba emitwalo kyenda mu mukaaga buli mwezi every month emitwalo kyenda mu mukaaga kati emitwalo kyenda mu mukaaga egyo buli mwezi gyonna togibala nti gijjo awo bapeasants we bakolera ensobi kyenda mu mukaaga tolako operating costs mbagambye zentula zikolaki zifuuyirwa buli week kati bala emirundi ena mu mwezi gye bazifuuyidde okulimamu okuzinoga sigwe ogenda ozinoga abazinoga bawa sente nti buli nsawo ngenda kuwayo 1500 okitegedde kati akitegeeza
ogenda kubonya otolako katwala emitwalo 26 gyegirabirya naye nga nagyo giyinza okuba emingi naye mbagambye ffe tutwale ekyawansi katwale nti entula zisobola okuwa emitwalo 7 buli mwezi eka yaazo nekisinzira wawo ozirimi ofcourse ojja zirimiri ekikasooko lino temana kali musingo osubire kyekimu awo zikendera mu kebbeeyi naye kisinzira bungi kibwoyina nti basobola okujja ne bazikima era eziba nungi bajja ne bazikima mu byalo eyo yonna wawa yonna bazi tumutwalika eyo saidi zenakifuma eyo eyo yonna nga mpulira bazinoonya so gwe ekikulu okoze ekyetaagisa eyo so kyekyo woba olina half acre yo oba olina poloti yo 10 ku 10 nooteekamu esobola okuwayo 3,500 buli mwezi woba olina kwota neeka 5 ku 10 osobola okujayo 18 buli mwezi mbagambye obusente butono nga obuyina so harvest yaffe ejja kutwala emyezi mukaaga mbagambye emyezi esatu waliwo otuuka sizoni yenkuba yomusana togibala tevaamu nnyo kati emyezi mukaaga ejo ate mbagambye waliwo ezijju ezituuka neziri nnya tubaze 40 naye walituuka 5 6 7 8 9 10 11 okitegedde so kati ezo sente kati wezibayo ziyina nga ziriko ezo sente zizo ziri nyoma nti oba mu sente nyingiko naye ffe tubala bitono so kyekyo kyetukola ki kyetutambuliramu so kati oba obaze emyezi wali mukaaga dira 7 okubiseemu era emyezi mukaaga nabagambye okubala tewakutuwa tewakusomeranga bwerere tubitwala wano wonna That's why tetukyabikola in a peasant way. Dira half an acre onaagirima mu lifespan yayo ja kujja emiliyoni zizo 2,100,000 ezo zeziri kirini nga byonna obigyeko myezi mukaaga then half quarter an acre subira miliyoni eyo 5,500,000 ngeri yawe etudde butuuzi teekamu naye nga zisinga okufuna ennyo mu sizoni yaki ey'enkuba note sizoni ey'enkuba rather y'omusana zikola ki bbeeyi erinnya ate nekirala wabaawo nnyo substitute y'ebivaavava zikendeera ki ebbeeyi entula osobola ozifuulanga daily income oba weekly income nazikuwa buli week so kyekyo kyetutambuliramu kale mugira mbaayo genda Semana Rogers dispatches on subscribing ojja kufuna buli kimu tonaaba malusu ng'oli ku nnyanja nange you can always contact me inbox osobola okujja oba oli Uganda nkubira okitegedde naye abe Uganda bino batera obivaako bino webavuye movie abantu badde ayayayay abantu bafuuka musugu ekanyanyi eno naye it is okay for us we are around kati mugira mbaayo atakumira mpeera agira abakuma newankubadde sinza amulagira bulijjo kola kyoyina okukola kikutaase lwakiri beerawo n'ebikolo 10 abaiwaka bye banaalya gwe omukazi nooba nga yegwe namaka nanyini maka naye nga tolina nabwo ng'obusimbawo bikolo 8 ebyentula tulaba nti kibi nnyo omusajjawo kikyali kulabira kaagamenti nawasa omukazi